Kafeero bamukutte nga bagamba nti yabadde abba akasimu. Kakati nze ne mpulira ddala okwennyamira kuli yettone abeera Kaleerwe bamukubye nno nnyo nga bw'omulaba ajjudde ettaka ku lufulawo Kaleerwe era waakola. Kati omwana oyo n'agamba nti nedda bannaaye nze sini mubbi wa kasimu wabula kunti ababbye kwegamba agamba nti ababbye badduse kati muntabwe ne basangawo ye awo nno yazaalibwa era ne maama we namata namukyalira F13/24/12/22 munnaku enkulu omukulu oyo yazimalidde mu kkomera owa Paul Kafeero be baana be beegaana bali nti nno tebazaalibwa Kafeero ekkumi n'omu y'omukubo ate oyo ne balimuwamuwa n'obusika oba yakulire wa misaa kisemakula okumanya abaana babagamba nti nisenkubuge n'atwalako awo ne batwalako omusajja ekisubi haye eri ekisubi naye n'atwalako nedda mwana we bano babeegaana bweganyi nze kankubulire n'omusango gukyali mu kkooti y'amakema ti ndi omulamuzi Joseph Murangira ye yagaana bugaanyi naga nti mpulira muli ekigamba nti si baana be andi nga bwe bagamba nti bano si baana bagobe nga naye omulamuzi n'alabira ddala n'asala mu nsala gye yalaba naga nti naye Kafeero ono tebamuzikula badde mu babakebere bukebezi kati abaana bano bebabakebera bano tebazaalibwa waffe naye bali abana be bagamba nti nno be batuufu ne bagoba bannaabwe kati olwaje mutuusiza bannaabwe kale Paul Kafeero alina obuyimba bwe yayimba ng'alinga alanga ebinajja ku baana be wulira kano wulira kano kitalo nnyo tulabye bannange oyo yali mulanzi nayimba ne musaayi gwange egulira baabisa kama Katonda kitalo nnyo ate ebirala amawulire amalala oba gano ganogo gakubavu kubavu nga makulangira Haruna Mubiru mukyala we omukulu eyali mu luyimba lwa ekitooke ekifaananyi naye bannange oyo ali muvaako kati abo be bakyala be yalangidde oyo bamita Rawuda muwala wa ntakke anaali ku kkono tetugamba oli ali ku ddyo zake oyo ekiteteeyi kya strips gwe tugamba tetugamba oli kakati oyo yanoba dda eyi sekakuba mwana wa mugagga kati oyo bamuyita abanne Haruna ayagala baana babagagga oyo wa Moses Rumala era ovuga emmotoka z'empaka bamuyita Hadija oli we yawulira nti onazze naga kakati Sseguya olimba nnyo kubona aliwe yagenda mu America yoli gwe tusoose kati oyo era Rawuda ku mbaga bannaye yafa mangu awo ye Faride yalangidde oyo nno ye yali mu video ya kitoko ekifansalira era gye baatandikira gamba ye yali mukyala w'omukulu ddala n'azaala n'omwana omukulu kakati essaawa eno yagambye Bakazi ba Haruna Mubiru awangaziza emmotoka eyo Faride eno gye namusanze nayo ku gavana myaka gya dda Haruna akoze bambi okoze musajja wattu alina hoteri alina beeki eri ago ge makage mundeeba wali kabowa kati Farida oyo naye yali mukyala wasemba ku ddyo tubireke bamita Zaina tubireke omere bata naye era naye byebimu amerebata waluna ekitiibwa Haji bannange oyo Valida bwe yavaayo eyo gye yagenda owomuzungu kakati tuveewaawo sooka tulabe Faride ono omanyi Faride ekyamuluma kubeera na mu video kitooke ekifansalira Haruna n'akola erinnya ku luyimba olwo n'alabika nga atafunyeemu ne bamusenza luti kati nga tetunatuuka kulangira kwe baalangidde sooka olabe sooka owulireko katundu kano olabe Faride ono ye Faride ali mu video kati ya Faride oyo gwolabye abadde atudde wali kati ni kati kati kagambye mwenna mumanyi bakyala ba Mubiru Haruna mwenna bakemisera be baagoba n'abalala bonna yenze mukyala omukulu sivanga neno bamugoba dda sivanga yakazaala emalya yafumbirwako eginendi ndalega wendi ekyo tukiyita tutya
Mwanage, but migration. Kati uliriza uno. Fali, domwana wezeze miaka imeka? 17. Hey. Mwana wani? Nina awereka? Choka iwoto ina TV. Nina? Choma ita atawe. Haji Haruna Mubiru. 17. Omutaji za manyani kwa li mchitoke chifansali. Oruwachi. Sikula. Tokula. Oba nkatiye. Ah. Sikula. Kwa ni akola mengo ewasa wasajja kabaka minister bukede yabadde bamukubiyeri ne balonda ono wambazira ha banagi kati basibule yeyo pata je tugendo kulekera nayenga apini yabantu kwena batulaba bezjukira ko je saweno Florence mama ne Gladys mchibi abe Massachusetts napenyu ya nabalala mwena bwe mutyo yezawe de sinza mwela bila Juliet nze basibu de katubalekere mister wabukende tipate ya feyo mwela ba sanyo libuganya abakozi bo lupapula lwabukede mu kabaga kabakozi akagalawo omwaka n'okwaniriza omuja akabade ku Black and White Lounge ku Centenary Park Ahmed Mchibi atukirwa kama ulire mu lupapula lwa Bukeda simi abakozo lwa mulimu abakozo kuweleza banna Uganda. This came from Zibu. Ile mamu sasa watch the tap cam that I am doing. Na yeye beba za kumasa wa itambule. Ile mayo mambo kuja pia yungwe sasa. Ale kubena kubena baichi nifunyu. Richard Kaira Sarongo akulira Bukede TV yebaziza abasasiba maulire. Olwa manyi ge basamu okukola emirimu kubanga bebayimiriza o company. Atomu kunganya olupapula lwa Bukede Mike Mukasa Sseguya yebaziza abakozi olw'okubeera obumu n'abasaba okozesa amaanyi n'obumu okukumira Bukede ku ntiko. Semei Wesalia atokerwa kama ulire kwa Urban TV asimye nkolagana nnunje eriwo wakati w'abakulu n'abakozi. Abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno Abad Senyonga director wa kampuni y'ettaka Abbey Clara Property Services asimye Bukede olw'okulagana nabo era nawo abakozi amagezi okusaawo okulima obutonotono ebbali kyongere ku nnyingiza yaabwe. Kumukolo guno era wabaddewo okulonda na lulungi. Olugambo mu kyenkya. Mary Christian High School gayaza ssomero lya kisulo n'abaveeko eri abawala n'abalenzi.